السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. Tubasaba mwenna abawuliriza gye muli mugezeeko nnyo okuwuliriza obulungi n'obwegendereza ate mu ngeri y'emu mugoberere. Mpozi ku mulundi egyayita tuzze tuva emabega yonna nga tusomesa ku kigambo bida ne tukkaanya bulungi n'abatuwuliriza nti bida yonna okutwalira wamu si nnungi. Ekyo oli ne bwaneetooloola yenzikiriza yendowooza gye tulina, si ndowooza wala yenzikiriza gye tulina ti bida yonna si nnungi. Wabula era mu nzikiriza eyo twayawulamu ne tugamba nti bida eyawulwamu emiteeko egiwerako, ne mu miteeko egyo gyonna ne twanguwa ne tugamba nti bida mulimu omuteeko emikulu gyonna byonna bye twagendamu nga bizingirwazingirwa mu miteeko ebiri. Ogumu ye bida esobola okujja omuntu mu busiraamu, ogwokubiri ye bida etajja muntu mu busiraamu. Naye nga zonna si nnungi, wabula netajja muntu mu busiraamu toyinza gyenkanyakanya nejja omuntu mu busiraamu. Okusinziira mu bye twasoma ebingi twajja tulaga ne bida ezoogerwako ezijja omuntu mu busiraamu, omuli jahmiya, omuli rafida, omuli n'abalala nga bwe tuze tubimenyaamenya. Ekyo ne kitwesanga bulungi nti ebika eby'engeri eyo wane waffe tebinnabaawo nnyo oba tebinnawerawo okuggyako obutonotono nga barafida oba oliawo ne bakhawariji. Naye bw'onoogenda okutunulira mu bajahmiya n'abalala situbalinaawo wano. Bwekityo ne tujja ntutunulira enkolagana yaffe, kubanga omutawaana omunene gwali gutambulira mu nkolagana. Nti enkolagana yaffe ne bannabida ng'enjogera bw'egamba nga kituuse mu mbeera wano e Uganda ng'omuntu okulaba obulabi omuntu akolagana n'omuntu gwayise munnabida n'oyo naye ayinza omukyawa n'amuwalana. Omulamwa gwaffe gwali gusinga okugamba nti abaffe waliwo obwetaavu obukyawa omuntu, waliwo obwetaavu obuteekawo olukonko. Ddala abantu ne batuuka ku mbeera efaanana bwetyo, ye abaffe betuteekako olukonko beebo ddala be bagamba nti si beebo nti beebo abatafumbizibwa, abatasaalibwa mayiga waabwe, abatakoleganibwa nabo, be bano be tulina wano e Uganda. Ebyo byonna nzijukira bulungi tutajja tubituukako okutuusa lwe twajja ddala nga tujja tutambula ne twetooloola ne tutuuka ku mbeera egamba nti yes abaffe tusobola okusaala ne munnabida oba tetusobola kusaala naye. Ng'olwo omwana Uganda kye tutunuulira ennyo tunuulira mu famire yo kalungi kibaate, tunuulira mu famire yo ddala ddala mu butuufu otuuse okwawukana ne bataata bo, otuuse okwawukana ne bamaama bo, tojja babuuza, tojja kukola kino kyonna olw'okuba bannabida. Yereebo ddala abateekeddwa okubeera ne baawukanibwa nabo. Era twatuuka ne ku mbeera egamba nti ebyo tuyinza okuba nga tubyogerera eno Kampala. Twagituukako nga njagala kumbawomba abantu basembeze kuba olwaleero twagala tuwumba omulyango gwa bida tugumalirize gwonna tuguggale. Ebinaba bisigale tujja kujja tubijjamu mpola n'ebibuuzo bye tunaba tufuna mpola mpola. Naye twatuuka ne ku stage egamba nti abange ddala kakati otuuse mu kaseera ng'oli eno e Kampala, by'ogamba e Kampala byogenda n'ogamba wamwe mu kyalo. Taatawo gw'ogenda owali bakugambye nti tobuuza munnabida tomutolera salaamu, ogenda koddayo ne taata ogaana omutolera salaamu. Era twatuuka ne ku mbeera ega nti tutunule mu bawali mu bannaffe oba muffe ffennyini abawali mu ffenna aboogera. Ddala naffe bwe tugamba kye tugambe kye tukola ye kiri apulikebo kikolebwa, kisaanidde okukolebwa. Ebyo byonna bye twali tulaga ntugamba nti bannange tekisaanidde, n'abantu be tugamba si beebo, n'enkola bwefaanana si yeeyo. Kale bwe twetolola ennyo twajja ne tutuuka ku nsonga ebbiri ze twali tusembyayo. Emu twagikoonako katono, endala twagikoonako ddala nti ibaada kitegeeza kusinza. N'okusinza kwe twogerako kulerako n'enkola neyakuteekateeka. Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa eswala, twatunyenya eswala kubanga olwaleero twakitunuulira ku mbeera ya mizikiti. Sisaalira muzikiti ogwo gulimu bannabida, sisaalira muzikiti ogwo gulimu abavubuka.
taata n'abavubuka oba omusajja omukulu n'abavubuka tebakyagala kusaalira muzikiti ogwo. Tubuuza ekizibu kiri ku muzikiti ogwo oba ekizibu kiri mu bantu abagulimu? Kati awo twatuuka ekyokubiri ne tubuuza esswala eno erina enkola yaayo oba, kubanga abantu tutuuse ku siteegi ng'egiramulako munno nga tosaalira mabega wa munno bihujja ng'olina n'ensonga gy'owa nti oyo munnabida n'oliraga sijja kusaalira abavubuka bano baayonona obusiraamu. Tugamba olwaliro waliwo embeera n'omukisa gw'okusemberegana tubeere omuntu omu twegolole ensobi eziriwo. Kakati sheekhe olwaliro nga tunaba kugenda awo waliwo ekintu kyekibuuzo kyasigala wano omuwuliriza yasaba nga abawalimu nga tategeera mukaddima gwa swalati jumaa n'ayagala ogumukolere ate ogumufuumulire omusaazi omukaddima okusoma omukaddima gusala ejuma gule gusome ate oguvuumule wano kati sawa zino ayisokera ddala omubuuza yawuza ekibuuzo kyerinyomuga musaasire ekisooka nti eswala ejuma teriko mukaddima guli specific naye bitabulamu yawulidde kituufu ekyo kyolwagala tusikirize naye bw'obanga osoma omukaddima gw'eswala ejuma ekikulu ekisookerwako ddala mulimu okutendereza Allah subhanahu wa ta'ala noga nti alhamdulillah oba inna alhamdulillah oba nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ebyo nabitegeeza nti ntendereza Katonda amatenda malungi ga Allah oba Allah tumutendereza ekyo kiteekeddwa okubeeramu. Ekyokubiri nti wamala okubeera nga oyogedde ku Allah wathana alayhi n'okumutenda kutikubaddeko naye athana n'omwala n'ebitende ebiwerako ebijjuvu. Ekyokubiri as-salatu ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam muteekeddwa okubeeramu okusaalira nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu mukaddima omwo. Era mu ngeri y'emu muteekeddwa okubeeramu okukubiriza abaddu ba Mungu okutya Mungu subhanahu wa ta'ala nobalambira ne banne mbakuutira okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuyinza okuwa ekyokulabirako kyangu oyinza okugamba nti inna alhamdulillah amatenda malungi ga Allah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkala alayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Tumutendereza era ntumutukuliza ddala tumwesigamira oyekayeka era tumusaba atuyambe atutaase ebibi ebiri mu mitima gyaffe ebibi ebiri wakati waffe. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa sallim. Nteera nsaalira n'okusabira ku nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nusaaka ekyokubiri nti usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah neekuutira oba neeramira nammwe ne mbakuutira okutya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kati awo oyinza okubinyonyola by'otegeeza taqwa otegeeza ki naye ng'ezo ensonga essatu nkulu nnyo mukaddima. Esebunoza omuntu otwatu mutaddawo aba ategedde tategedde kubanga ayagaddemu nnyo hadiisi eri yemuteekamu ittaqillah haythuma kunt nsembi Allah subhanahu wa ta'ala osobola nayo giteekamu siteeka nayo osobola giteekamu ittaqillah haythuma kunt kana rasulullah sallama nabbi agamba nti ittaqillah haythuma kunt tya Allah buli wonna w'obeera oli wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha era beeranga bw'oba okoze ekibi yangu okola ekirungi mangu kisobole okusangulawo ekibi ekyo. Wa khaliqi nnaasa bi khuluqin hasan okolaganira abantu n'empisa ennungi weeyise bulungi mu bantu bona eyisa obulungi yakufuna empeera. Noyo hadithi kyabadde ayagala mu abadde ayagala wakulu bid'atin balala abadde ayagala wakulu bid'atin balala okay. Abamu bakibisaamu abamu batakisaamu. Oyinza ogaa nti iyyaaka wa muhdathati al-umur mbewaza ebyo ebizuule mu busiraamu. Fa inna kulla muhdathatin bid'a buli kizuule kyonna fa inna kulla muhdathatin bid'a buli kizuule kyonna mu busiraamu oba buli kigunje kyonna mu busiraamu kiyitibwa bid'a. Wa kulla bid'atin dalala na buli bubuze bwonna na buli bid'a yonna bubeera bubuze. Wa kulla dalalatin fi nnaari na buli bubuze bwonna bwa muliro. Awo asibi kati tumaliriza obadde ogamba ki ayagala kunyonyolawo kulla kalala ekisookerwako nti bwe tuba tutegeera ebintu bino tubitegeere ate tweyambise n'okutegeera kw'abasalafu saleh abaatukulembera
era kyobulaba nti olwo n'abavaire bagaa nti ffe tuli jamiyatu daawa assalafiya amakulu olina okuddayo oba oli ku jamiyatu daawatu salafiya nga jamuiya eyo kwotambulira olina okufuba okuddayo otegeere nga abasalafu salihi bategeera hadithi ena mutawana gonna kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnaari ekitawala kiwakanya n'omu naye ne bwe tuba tukkiriziganyiza ku nzivunula eyo ennyimpi nti si buli ababuze bafaanana mu mbula si buli ababuze nti bafaanana mu mbula nti bonna babuze kyekimu era y'ensonga lwaki bwe twajja ntwalaga nti bida tuzitunuliddemu emiteeko ebiri ne tugamba ni munzikiriza gye tulina gye tukakasa buli bidaa yonna mbi niye obubi tebufaanagana kati ffe kye tuba tukugamba olwaleero nti obubi bwebeera tebufaanagana era ne basalafu salih nja kusobola ku bigambo byabawali ku ngeri gye bagamba abaffe mu butale okolagana naye otya oba osaala naye osobola okusaala naye twakisomako ne luli tujja kwongera katono nnyo kubanga pointi gyetugendako si okubula tekufaanagana nti embula y'omuntu katugeze nakyogera nakodda naye uganda bwe tukeera ku makya nga tugenda Jjinja omuntu n'ayolekera n'agenda e Bugerere n'agamba ngenda Jjinja n'omulala n'akwata eri ebbombo bonna baba babuze naye toyinza kugamba nti ow'ebbombo afaanagana n'ow'ebugerere mu mbula era bw'oba obanyi olaga nti ow'ebugerere obadde obulako katono nnyo okutuuka Ejjinja era gwe kati giyita wali enjeru bw'oyita wali oti osale bw'oti ogenda ogwe ku Nayiro kati ate ow'ebbombo olina kumugamba nti ddayo ekinene nnyo okusobola okufuna obwangu nga tozze Kampala vaayo obusalo bw'otyo ogenda ogwe Kasawo ogenda ogwe munda ogenda ogwere Bugerere era wegatte kwoli eyabuze naye ate ogenda nakusooka kwegatta kwoli yabuze nga mwembi mwabuze naye wegatte kwoli yabuze olyoka atotoka gy'olaga so nolwekyo tugamba nti kullu bid'atin dalaala buli kubula kwonna buli bid'a yonna kubeera kubula naye tekufaanagana ensonga lwaki tukwawulamu era eyo hadithi tena mutawaana gwonna naye kati ye ayagala kulowooza nti buli yenna akoze bida nti ateekeddwa kwesambibwa kubanga abuze hadithi yakubuulira tiyagamba nti kullu bid'atin ibtaiduhu nti buli mudamuna bida mmwewale bintu bibiri byanjawulo tetugambye nti buli munabida mumwewale era abatuukibwako okwewala bali abatuuka ku stage eya gulaatu abagenze wala min alghuluwu kuba omusomo guno gwava ku guluwu kati bagulaatu lbida oba gulaatu lmubtada abagenze ewala ennyo ne batuuka ne ku stage ejja ensonga we ziri ne baziteeka ewala abo betukugamba ne almubtadiu ali mu bida naye nga musajja wattu nti ali kumpi please gendayo omunoneyo gendayo mukole ki sikumuvaako era hadithi tegamba nti buli eyabula mumuveeko olwo daawa ojja kuba tokyalina mugaso gwa daawa ate oba okowoola ki kullu bid'atin dalaala oyagere twammaladda kullu bid'atin dalaala oyafadda kullu bid'atin dalaala ojja kuba hadithi ogitegedde bubi yali ekutegeeza butakola bida kubanga buli bida zonna bubuze naye gwe alina okubeera nti omukowoola beera nga omukowoola ekyokubiri obuzito bwa bida ne basahaba balina bannabida ne bakolagana nabo basahaba bakolagana nabo oba basaala nabo ne batabiina bakikola wa hatta lyom webali nti tutunulya bida bwobanga osomye bulungi ibn hazm imaamu wa Zahiri bw'oba osomye mu kitabo kya ibn hazm al-muhalla omujalladu ogwokuna peegi 302 al-muhalla omujalladu gwakuna peegi 302 ibn hazm ayogera ebigambo bino ma na'lamu ahadan min as-sahaba radiyallahu anhum imtana'a min as-salati khalfa al-mukhtar wa ubaydillah ibn ziyad wal hajjaj ولا فاسق أفسق من هؤلاء وقد قال الله تعالى وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان أقامت ستماني يوم الصحابة نوم إلي ابن حزم سبيان سماني يوم الصحابة نوم ينا يغانا وكساري لما بقى ومختار لما بقى
wa Abdullah ibn Ziyad ne Hajjaj naye akugamba nti ate abasajja abo wamu n'okubanga baali bakyamu nnyo abamu baali mu ennawa min albidai naye baasaaliranga emabega waabwe n'atuuka n'okugamba nti Allah agamba nti wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan eyi aya gye yeesembesa Ibn Hazm naye kikulu nti okusaalira emabega oba okukolagana nabo mu bidia ezitali nnene tekiina mutawaana gwonna wabula omulimu gw'omukulu kubeera nti osaala amagezi gonna obakoowoole obayite babeere nga bagivaako. Njagala tuwunzika ensonga eyo kubanga yemu ku nsonga enkulu tugende ku nsonga endala tugenda giwunzikanamu akantu kamu oba bubiri. Sheikh Abdul Latif mu kitabo ekiyitibwa Majmu'atu Rasail wal Masail an-Najdiyya omujallado ogwokusatu peegi 93 Sheikh yagamba bw'ati ng'amaze okuŋŋaanya ebigambo ebingi yagamba nti fi dhimni ijabati lahu bamubuuza kibuuzo naye ekibuuzo kyali kiwanvu nnyo n'atandika okubeera nga akyanukula mu kibuuzo kye nga bamubuuza nti abantu la yashhaduna sala aljamaa tebasala sala ya jamaa khalfa almubtadi' emabega wa mubtadi' n'okubeera nti tebakoma ku ekyo tebaddamu na salaamu ye n'ebifaanaganako ng'ebyo n'agamba bw'ati wa amma kaunihim la yashhaduna aljumaa waljamaa wala yusallimun wala yarudduna salam fahum bidhalika mukhalifuna li ahli sunnati waljamaa omuntu yenna mu mbeera zaabwe zonna ezigamba nti tebajja kusaala sola emabega abamubtadi' abatali bagulaatu oba tebajja kubatoolera salaamu oba tebajja kuddamu salaamu zaabwe omuntu akola ekyo abeera yawukanye ku ahlu sunnati waljamaa. ahlu sunna waljamaa munzikiriza ahlu sunna waljamaa yayongera mu maaso n'agamba nti min salafi l umma wa aimmatiha mwabo bakulembera umma eno n'abawalimu ولو وجد في الإمام من الفجور ما لا يخرجه عن الإسلام ولو وجد في الإمام من الفجور ما لا يخرجه عن الإسلام فأهل السنة يصلون خلفه أو يصلون خلف أهل الأهواء. nti ebbanga lyonna imaamu lyasangibwamu obwononefu obuyingiranemu eyo bida zitwogeddeko ezitajja mutu busiraamu naye nga ma la yukhrijuhu min al-islam nga tekimujja mu busiraamu fa ahlu sunna yusalluuna khalfa ahli al-ahwa idha ta'adhara al-jum'a wal-jama'a khalfa ghayrihim. bano ahli sunna wal-jama'a basaalira emabega waabwe mu nzikiriza yaabwe eyaffe ya ahli sunna wal-jama'a tusaalira emabega w'abantu abo. kyennyagaddemu kiki nti kyennoonyaamu olwaleero nti okugamba nti tojja kusaala nabo awamu n'okubanga bid'a gye bakola tebajja mu busiraamu wabula ebakendeeza ku busiraamu nga kyetaagisa obbakoowoola eyo wogaana gwoba oyawukanye ku ntegeera yaba ahlu sunnati wal jamaa. nkigadda ku kigambo kyani kya Ibn Hazm. Ibn Hazm kyakugambye nti tamanyiyo mu masahaba baagaana kusaalira emabega w'abantu abo nga Mukhtar n'abalala mulimu ne Hajjaji awamu n'okubanga baalina obwononefu baalina n'ebikyamu bye bakola nga bid'a. N'olwekyo ensonga zaabwe zaali tezibajja mu busiraamu. Tukwatagana bulungi. Era n'atuwuliriza kimanye nti omuntu yaba bakikoze nga tekimujja mu busiraamu tusaala naye. Sooka oli wano katono nnyo Ibn Baz bwe yayanukula mu kitabo bakiyita fatawa nuru ala darb. Nuru ala darb bibuuzo babibuuzanga Sheikh Ibn Baz oba n'abamanyi abalala ku TV ne radio za Saudi Arabia. Bamubuuza ekibuuzo ku swala y'okusaalira emabega w'omuntu akola bid'a. Bamugamba bwe bati ekibuuzo kiri ku ekitabo kiyita fatawa nuru ala darb hukumu salatu khalfa imami al-mubtadi' okusaalira emabega wa imaamu nga mubtadi' nga munnabid'a. Ekibuuzo ekyo kyali kya 146. Enamba y'ekibuuzo 146.
kasomere ddala ekibuuzo kyennyini okiwulire. Bamugamba njagala bategereze nnyo ekibuuzo kino kubanga kirina obulungi nti kiringa ekyagala okusemeza ku mbeera yaffe eyawano yennyini. Saa'ilun yaqul, omubuuzi abuuza ekigambo kino, fi hayyina masjidun banaahu jamaatu min assuufiya, mu kyalo kyaffe oba ku kyalo kyaffe kuliko omuzikiti naye abaaguzimba gurupu y'abasuufi, era ekyabazimbisa omuzikiti ogwo baada an aradna nahnu ahlu sunna binaahu, fe ba ahlu sunna twayagala okuzimba omuzikiti ogwo mu kitundu kyaffe omwo, walakinnahum asarru ala binaihi, bo baali abasuufi balemerako tife tujja kuguzimba temujja kuguzimbayo. Owulya bulungi? Wahuwa bamala okuzimba omuzikiti ogwo nti naye kisinga okubeera ekyomutaana ku muzikiti ogwo, wahuwa alana tahta idaratihum wa tasarrufihim, bwe bagufuga bamanye gye bagwa abasuufi. Wayaqumuuna fiihi, era mu muzikiti omwo bakoleramu ashaari suufiya, ennyimba zaabwe z'ekisuufi. Ashaari, obubonero bwabwe obulabi bingi nnyo, bwenyimba shiiri bingi. N'abuuza fahal yajuuzu lana nahnu sunniyin, wulira akagambo ako, fahal yajuuzu lana, abaffe kitugwanidde ffe, nahnu sunniyin, fe abasunni, an nusalliya fiihi, tusalire muzikiti ogwo, maahum nabo, an nusalliya fiihi, tusaliremu maahum nabo, ate si ekyo kyokka, khalfa imamihim almubtadii, nga tusalira emabega wa imaamu waabwe munnabbidaa. Ekyo kibuuzo bakibuuza ani? Bakibuuza Ibn Baz. Bongerako akokubiri, am maadha naf'al, oba tukole ki? Njagala ofune jawaabu. Sheekh agamba bw'ati, idha kana imamuhum bw'abeeranga, ono Ibn Baz yali mufti bayire, idha kana imamuhum bw'abeeranga imaamu waabwe laisa bikafirin, nga makulu tavudde mu busiraamu, imaamu abo abasuufi, wa innama indahu ba'du lbidai, wabula nga alina kuzimu ku bid'a allati la tukhrijuhu min alislaami, ezitamujja mu busiraamu, fala mani'a min as-salati khalfahu, min as-salati ma'ahum, tesigana kusaala nabo, era wa salati khalfahu, n'okusaala emabega we, wa nasihatihim, n'okubabuulira weesinga okwagala. Bw'aba imaamu waabwe nga akola bid'a nga tezimujja mu busiraamu, era nga musiraamu tewaliiwo mutawaana gwonna, musaale naye, nabo musaale nabo, wabula mubabuulirirenga. Kati olwaleero gw'onodduka ogenda kubabuulirira ludda wa? Bw'agamba nti sijja kusaala nabo, sijja kunyumya nabo, sijja kwogera nabo, ogenda kusinziira era ogenda kuyimira ludda wa? Obeere ng'obuulirira abantu abo. Era yagenda mu maaso Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi ng'atuwa ensonga ezeeyongerayo ku nsonga eyo, ng'akulaga nti mu kusaalira emabega w'abantu abo kasaawa era nga tebakola bbiri. Amma in kaana imaamuhum, wabula bw'abeera nga imaamu waabwe yataata ma yujibu kufurihi, nga akola ebyo ebimukakasaako okuba nti si musiraamu, tegereka bulungi, fala, awo temugeza kubeera nti musaalira emabega waabwe. Seeka kugamba ebigambo bingi nnyo, naga nti amma in kanat bid'atuhu duna alkufuri fa inna hadha yusalla khalfahu, bwebeera nga bid'a ye temuleetera kuva mu busiraamu, oyo nno asaalira emabega we. Seeka yakuba n'ekifaananyi kya bid'a eyo, n'agamba mithlu bid'ati almawlidi idha lam yakun fiha kufrun, nga bid'a ya mawlidi ogimanyi?
wanulali olutalo olunene nnyo Sheikh Ibn Baz agamba nti bwera nga bida temujja mu busiraamu oyo tusaalira emabega wi era n'agamba n'okugamba nga bida kugamba wali badde okuba oleeta ekifaananyi ezaawa simanyi wadde wuli okibuuza wano sika mwogere ku ezaawa wano mwogere ku ze tulira wano waliwo atamanyi mawulire wano tiweeri Uganda okujja nga bamuzadde eggulu naye buli omu amanyi nti Uganda bakola mawulidi naye okuba nti abantu kati abasinga batuwuliza tebafuna mukisa kuzibeerako kati kekwa zibeerawo omwaka mulundi gumu kati kyebaba basooka okukola twalinanga buruda twalinga lwakuna mawulidi ng'ebeera ku kyalo lidda ku kyalo kakati ab'ennaku zino naba ate era nze njagala bakole omulimu gumu nti beebaza abasomesa nti era bye bino bye tugamba singa abantu abo tebabasomesa zibajjako baaliisanze zitinta bafunye omukisa nebasomesa zibajjako naye bwetusanga omuntu ng'agikola wabula nga gyakola eyo temujja mu busiraamu tetugaana kusaali amabega weseeka yakuba simanyi ejja etajja kati twazitekulula dda bida mawuledi yo tetwazikola naye tugamba nti seeka yakuba ekifaananyi nti inkanat bidaatuhu duna alkufur nga temutwala mukubeera nti avudde mu busiraamu fa inna hatha yusalla khalfahu oyo asaalirwa emabega we naawe ekifaananyi mithlu bidaatu lmawlid nga bida ya mawlid ila lam yakun fiha kufurun bwetabeeramu bigambo nambeera za kuwakanya naakuwa ekyokubiri wa mithil badu lbidai lukhra allati yafaluha sufiya nebidi endala abasuufi zebakola ki zebakola nazo tusobola ozitunuulira kasa zibeera nga tezirimu okubeera nti zirimu nawu min alkufur ng'ennyimba zaabwe ezo si nnungi naye tolina kyakikolera naye nagamba nti walakin yambagi kyalisaanidde nnyo iltimasi man huwa khairun minhu min ahli sunna okunoonya oyo amusingako obulungi atalina bidaa ezo mu ahli sunna naye jjukira ekibuuzo kikugamba omuzikiti gw'abaani gw'abasuufi era guli mu buvunaanyizibwa bw'abaani omwo mugenda okulondera omusunni mugwawe kakati bw'oba togenda kulonderamu musunni mu ngeri efaanana bw'etyo tusalli khalfahum naye tuqiimu binusuhihim obabuulirira watad'uuhum n'obakowoola watukhbiruhum naye era ne bwobeera obabuulirira toyimirira mimbali kugamba era kakati bino byemukola bikyamu nnyo Mungu ajja babonereza Mungu ajja bookya nedda bondayo mu taarikhi nabbi sallallahu alaihi wasallam yasobola okukola ku daawatu sirriya gende wa imaamu mwogere babiri ne imaamu omulage ebizibu ebiri bw'aba badde akola ebisobi 50 oba ensobi ezabbiri 50 ajja kukendeezaako kubanga omunnyonnyodde bulungi naye bwona omunnyonnyola mu kumuvuma mu kumudduka mu kumwewala mu kumutuuma amannya tagenda kujja kakati ebyo byonna ndabira ddala nga biddeyo ku kiki twagamba nti obeera nga anywezeza obunyweza okunyweza ki bidera sinywezeza bida n'akamu wabula nkulagane kubanga tetusobola kufuna alternative etya kale tutegedde omuzikiti gw'abasuufi oba abalala abatali abo naye kati kinkallafako okuba nti nno gwe ngana nensaliramu oba wemanyinawo alternative ngana nensaliramu guli eno embeera efaanana etya alternative ebanga tulina alternative nti abaana bwe musaalira oba tusobola okuga nti anafrika tekawali ekidala tujja kusaalirawo naye guli tetugenda tukusaaliramu tubeera wano n'abaana babeera wali mu mbeera efaanana bwetyo wamaadhalika badde tuwangalira wamu temusobola kuwangalira wamu bamaze okwawukana era embeera y'emizikiti emingi ejajja kati kakuwa ekifaananyi kitono nnyo genda ekawempe ekawempe wano waseeka semwangi eyo nayo giyita alternative eyo giyita alternative oba gitunulidde kituufu twakirimu sinzaga nti saakirimu twakirimu
naye eyo alternative wano waliwo guno naye guno guli opposite mu guno n'oguli opposite mu gunne waago gubyemu n'emizindaalo buli omu gutundire ku bali basoma kutuba ne bano basoma kutuba nasoma oko ne kukutuba nange kenyini mu guno omunene naye abo tebalina njawulo batya bonna basuni ekyabajja mu guli olowooza kiki guluwa guno bazimbe mulongo ekibajja mu guli kugali bano bannabida abatugobye mu muzikiti katufune wali ogwaffe kakati ekyo kyennyini kyekikutegeeza alternative gy'ogamba tulina kutunuulira kati bw'ogamba nti tugambe nti abantu bafuna alternative kituufu kyali baddewo naye katunuulira bwe wafaanana alternative yeetaagisaawo anti olejje yaga nti nzikirira banyambuka omuntu yagambye naye gwazimbye gwe tutunuulira olwaleero ogasse oba oyawudde oba oyawudde olwaleero twagala kugatta kyetunoonya mu bantu bano bonna babeere bumu beegatte kubanga tulwaleero singa obuuza abantu abali ewasemwanje wali ekawempe n'obabuuza nti abaayi kakati kiki kizibu ki oyinza okusanga baali abantu nga babiri oba basatu nga bebafuuse ng'ensonga naye nga n'ensonga ennene ennyo bigambo ebitakyasobola kuba nti weebiri olwaleero oba n'ababyogera bayinza n'okubeera ng'essaawa zino beenenya lwaki temwasobola kutuula era oyinza twatula ne tulemagana muddingane emirundi gyonna kati basobola kugumiikiza gandi nja kusayira mu gwabano kati nkole nti ejjama ngireke jama togireka kyekyo nekyo tukugambye nti saala nabo ng'obabuulira obukyamu bw'ensonga yaabwe singa babeera nga bida yaabwe tebajja mu kiraamu kubanga basigala basiraamu abasomezza naawe ennyini oyinza okubeera nga ekyokoze kyennyini oba osomezza soka olabe sheekhe wano bwe yagamba sheekhe ye bwe yali ayogera nga ekitabo kino sheekhe yayogera ku nsonga eno ye sheekhe Dr. Ibrahim Amir Rahil mu kitabo kye bayita mawqifu ahli sunnati wal jamaa min ahli al ahwa wal bid'ah yewe yali akyogerako ekigambo ekyo ekyokudduka obuddusi bwatyo yagamba nti idha lam yakun iqamatiha illa khalfahum nozaka tudde emabega katono nyo tujja okubeera nti tukitegeera bulungi tayib tutandikire wano peegi 358 yajja nakala ebigambo bingi naga nti fathabata bihadhihi nuqul an ahli alilmi waltahqiq an ahli alilmi byonna bye tuzze tujjulula mu bawalimu abatusinga okumanya n'abakakasa ebigambo min ahli sunna wama taqaddamaha min al-athari al-marwiya an as-sahaba wat-tabi'in nebe bye twayogera ku basahaba ne batabi'in ebyatusooka mu bufu bwabwe wal a'immatu al-mardiyyin اتفاق كلمة أهل السنة والجماعة من لدن عصر الصحابة إلى هذا العصر على جواز إقامة الصلاة من الجمع والأعياد والصلاة الخمسة خلف الأئمة من دعاة أهل البدع وغيرهم من الفساق إذا لم يكن إقامتها إلا خلفهم. انت بتوانا تنودك سيداكم يتوزا تجول نبي إيه ما بيقى mu bigambo by'abawalimu ahli sunnati wal jamaa ne basahaba n'ebigambo byogera ku basahaba byonna bikulaga nti beegatta ba ahli sunna wal jamaa okusaalira eswala z'ejjuma n'ezaayidi n'eswala endala zonna emabega wa imaamu bannabida abakola bida ezitabajja mu busiraamu n'agamba bw'ati wa anna man taraka iqamata hadhihi salawati khalfahum oyo yenna abeera alese okusaala nabo walhaala hadhihi n'embeerero yennyini fahuwa mubtadi'un inda ahli sunnati waljamaa naye abeera munnabida naye aba akoze bida iyo gaana okusaala nabo nga basahaba basaala nabo tugoberera basahaba tugoberera nabi Muhammad sallama ne tuyita mu bufu bwa basahaba basaala nabo ne batabi'in kati gwe bw'ogaana nga bida ze bakoze tezibajja mu busiraamu naawe obeera mu butadi'a inda ahli sunnati wal jamaa nga bida kyokoze eyo ati eyo basahaba baba bakikola nabi sallallahu alayhi wa sallam khairu nnaasi qarni thumma alladhina yalunahum
thumma alladhina yalunahum abantu abalungi bebange kwempangalidde beba sahaba n'ababaddirira batabi'in n'ababaddirira kati twagalamu olwaleero gwe olaba nti osusse n'omulembe gwali gusinga obulungi gusukka bususi ogusukkulumye kubanga engeri gy'ogusukkulumyemu gatojja na kusaala nabo ate ng'omulembe gwali gusinga obulungi gwakikola idhan baalusolaga nti fa anta idhan asbahna min almubtadiin omukoze bida olwekyo bwe kyogamba ekyo nti tuveeyo buvi ekintu kino kirimu ddawa eri abantu kyetwagambye nti Sheikh Ibn Baz yagamba nti obakoowoola. Kakati bwe tugende kumukumula Sheikhe twetunulidde ensonga ey'okwewola mu ngeri eyo n'ebibuuzo engeri gyebyadibwamu mbali yaffe tuwunzike ensonga eyo ensonga eno njagala gimalako omuntu bubiri tugete ensonga emu tugende mu bibuuzo nti hadithi eyo gye wagambye kutwatandikira nti kullu bid'atin dalaala kituufu era bida esobola n'okuyingiza omuntu mu muliro ekyo twakyogera eyingiza omuntu mu muliro naye ate omuntu asobola okwenenya wabula kitwagala muntu amanyi obubuze tebwenkanankana kiringa amazambi nago tegenkanankana naye gonna mabi teriyo zambi ogande kiba teyakozeyo ezambi eddungi teririyo mujaradi kaunihi dhambi okugamba obugambye nti zambi kitegeeza kubabbi wabula kati omuntu bwe yeesembesa hadithi eyo nga kwayimirirayo kandi kullu bid'atin dalaala fe omulimu gwaffe guli ogwo kusomesa na kubuulira okulungamya kwa Allah kati yasigale ku mulimu gwe ogwegenda nga yawukana ne kitaawe nga yeesembesa eyo bw'aba nga alaba kyekiyinza okulongoosa asigale ku eyo ffe okumulimu gwaffe kusomesa okulungamya kwa Allah ate kitukaka muntu nti oteekeddwa obuteeka okulowooza nti okulowooza nga bwe tulowooza ekyo tetukikola wabula bw'alaba nga kullu bid'atin dalaala etegeeza nti kwesamba kitaawo oba kwesamba maamawo oba kwawukana n'abantu bw'aba alaba nga kwe kulongoosa okwo agende nayo mu maaso naye kubanga si kwekulunga eba ekika ng'asembesa hadithi ega nti kullu bid'atin dalaala olwokuba wakoze bid'a ng'eyagamba nti ezo zenkanankana zonna ng'era alaba nti okulongoosa famire ye kugiddukako olwa hadithi eyo akole ekyo agali atawule si buzibu dokita wange wanagambye Dr. Kaggwa Ddumba agamba nti abantu bali batuvuddeko nga tubayita okuba nti tusinkane mu mwaka abekika tebakyakkiriza ye ate obanga amugobye Dr. Kaggwa Ddumba owuliriza program tagivaako agandi abantu okumanyagana bali bakubuddemu ate okumanyagana kuyingira kutya mu bida okumanyagana tekuyingira mu bida betwali tunyonyola bida okuja ngolekana kyeta mu bida nlugawe okumanyagana ate abagira batekawo okumanyagana kwa mwaka abiri mutaano gye tusinkaneko abekika ba famire eno anti kyegamba betwali tunyonyola bida twalaga bulungi nnyo nti bida yembeera gy'otadde mu busiraamu ng'ogifudde mu ibaada okumanyagana kya busiraamu kati ate mbuuza nti okumanyagana kya busiraamu naye oli wagamba nti ibaada yaffe weetuuse neyokumanyagana petuba tugenze mu kumanyagana mungu ajja twokya omuliro oba mungu ajja kukola bw'ati olwaba batandise okiyingiza mu ibaada naye bayinza okubeera nga bida mpozi luga nti tutaddewo embeera yaffe no tumanyagane luga tewaliwo kigaanira n'akamu era sebo dokita mumanyagani tikiri mu kabi pointi enajanyagala tugendeko manyi kalungi otera okuntwala supiidi abantu ne bagenda bagaana okuwulira ne babeera ku nsonga endala pointi enajanyagala tugendeko tumalirize nayo tugenda gyogerako katono tusobole okufuna ebibuuzo byaffe ye pointi gye twaleka nga tutaddewo nti okusaalira emabega w'omuntu akweyisa engoye abaffe omanyi lwaki twesibye ku kigambo kyo eswala eno abantu bassa eswala z'abantu zimalawo omuntu ne yeefula n'okwefuula nga yalinga yina nnyini swala
n'atuuka ne ku stage ng'olowooza nti ye kaakati yatuula wali n'atikinga yeetuuse yeegudde. Twagala tumanye abawalimu abaatukulembera baakyogerako ki? Tukireke nga tuleka kyaki ate kikireeseza anonze mu gundi yange baakigattako ekyokubiri. Ekitabo kye tugenda okusomamu ebintu bino Majmuu Fatawa Al-Allama Abdullahi Abdulaziz ibn Baz yakiwandiika yafa 1220 mu yafiira. Ibn Baz baamubuuza ekibuuzo katukoleka katono tufune ebibuuzo. Ibn Baz baamubuuza hal tasihhu as-salah wara al-mubtadi' wal-musbil izarahu. Kati kana akasoseke kandeese ku kiri kubanga baagatta nti abanga eswala y'omuntu akola bid'a etuuka n'oyo akweyesa engoye. Njagala weetegereze wano ffe tetudda kuba kusalira mabega we tutunuulidde eswala y'oyo oba etuuka oba tetuuka. Kubanga bwe tumaliriza ekyo tukugamba kaida ekulaga negamba nti man tasihhu salatuhu tasihhu imamatuhu. Omuntu eswala ye bw'ebeera ntuufu n'obwayimamu busobola okuba obutuufu nakukulembera n'osaala. Kati bamubuuza Ibn Baz nti wayi sheekhe musajja mukulu eswala etuuka ku muntu oyo omuntu akola bid'a eswala ye etuuka oba eswala y'oyo abeera akweyesa engoye ze? Njagala weetegereze ennyanukula ya Baazi yayawukanako n'ekibuuzo kuba yategeera ababuuziza bwe bafaanana. Ekyo nakyo kikulu nnyo buyirimu okutegeera omuntu abuuza bw'afaanana oleme mwanukula bw'abuuzizza oba mwanukule bw'afaanana. Olambise Nabbi sallallahu alayhi wa sallam baamubuuza ekibuuzo nti ya Rasulallah twebagala mu nnyanja tubeera mu nnyanja mu maato naye bwe tubeera mu maato tugenda n'amazzi matono gabeera gakunywa naye gatuggwako tetulina ge tufunyisa wuzu tufunyise ku mazzi g'ennyanja wuzu. Bwe yali abaanukula yamanya nti waliwo era ye beetaaga n'abagamba nti huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Yamanya nti bajja kwagana ebyokulya bajja kuwumuza agate ebyennyanja ebifiiriddeko nabaga nti amazzi ago matukuvu mugafunyise wuzu n'ebifiiridde mu nnyanja omwo nga bya mu nnyanja bikkirizibwa okulibwa wadde nga tebabisaze. Yategeera ababuuza bwe bafaana kati gw'omuntu gw'omulamuzi olina okutegeera oba gwayanuka olina okutegeera abuuza bw'afaanana. Ibn Baz agamba naam ye tasihhu salatu etuuka eswala khalfa kimadde njagalamu baamubuuziza yooli kati anyonyola khalfa. Tasihhu salatu eswala etuuka khalfa almubtadi'i ng'osaalidde mabega mubtadi' wa khalfa almusbil izarahu n'oyo akweyesa engoye ze wa ghayruhuma n'aba bafaanana min al-uswati mu bajeemu fi asahhi qawlay al-ulama nga kyekigambo ekisinga okuba ekituufu ennyo mu bigambo by'abamanyi ebibiri omuli ekimu ekigamba nti tetuuka n'ekigamba nti etuuka banzaga nti ekisinga okuba ekituufu kyekyo naye ddi ma lam takun bid'atuhu mukaffiratun li sahibi ma lam takun al-bid'a mukaffiratun li sahibiha. Wabibitegedde kibuuzo kiyogera ku musibiru ate kivunula kyabadde ku babiri. هل تصح الصلاة أبقى الصلاة توكا خلف المبتدع يبقى مبتدع سي خلفه هل تصح صلاة المبتدع الصلاة يوم تقول بدع توكا والمسبل إزاره ناكو يسويزي katibaza yanukula asose kwa nukula kinaga nti yoyo ye mubtado etuuka kasabira nera wadavu nasose byanukula byombi yagambye naam تصح صلاة المبتدع وصلاة خلف المبتدع وخلف المسبل إزاره. أبو بيرانو كدي نتيتوكا كناداركو كنينيرا وغيرهما نابلا لبتليابا بابيري من العصوات مبجيم وابلالا وكوزا وابجيم صلاة نزوز كولاتي
nagambye ebigambo abamanyi bayokalamu ebigambo bibiri abamu bagamba tetuuka wala bagamba etuuka naye ekisinga obutuufu kubeera nti etuuka naye ma lam takunu lbidaa mukaffira bida bwebeera nga tejja muntu muki mu busiraamu. Ayongerayo Ibn Baz ku nsonga eyo ku kiri kyobadde obuuza ekyengoye n'agamba nti wal isbal kikyobadde oyagala ekyo wal isbal ne kuno kweyesa engoye laisat bil bid'a yo si bid'a si bid'a min jumlati al ma'asi allati yajibu tarukuha wal hadar minha kyobujemu obuteekeddwa okubeera nga tubuleka era tubwewale. N'olwekyo kyenjagaddemu nti eswala ezo tuleme kuziyimirirako kuzitta naye omuntu aba mujeemu nga naye bw'oyinza okukeera ku makya n'obayo ekyobujeemu kyewakoze era naawe eswala yeetuuka kasita kibeera nga ekyobujeemu ekyo tekikujja mu busiraamu. N'olwekyo bw'otunuulira omuntu kati kakubeeko bifaananyi bitonotono oli bw'abeera nga mubbi eswala y'omubbi etuuka etuuka naye ng'alina obujeemu bw'okubba oli asobola okubeera omwenzi etuuka for example nti kati omubbi alina haddiye haddiye kiri kirala kiri kibonerezo kya bubbi kiri kibonerezo kya bubbi naye neswala ibaada ndala newekyo nti kakati nolwekyo bwoba oyimirira ku muntu akweyeso olowooze neswala tetuuka lowoozayo ku mazambi amalala lino naye maasi bujeemu ojeemye okukendeeza engoye ekyo kikyamu kisobola kijja kwokesa omuliro naye swala era kyobulaba nti ku muliro Allah subhanahu wa ta'ala yateekawo embeera ndi waliwo abajja okuyingirako omuliro ekiseera oluvannyuma bagiye bayingiza ejjana ababonereza olw'amaasi zaabwe ate abayingiza ejjana olw'obugonvu bwe baakola gye bali so nga teri ajja kuyingira ejjana ataavemu agende mu muliro bw'alimala oli yenna wakuyingira ejjana n'omuliro ajja kusookanga mu muliro amala okufuna ebibye bw'alimala ng'agende mu jjana wa khalaasi wabeerewo abajja okulemera mu muliro basigale nga bamuliro. Nolwekyo maasi zino abantu ze bakola mulimu ezitali mukaffira tezituleetera kwawukana tezituleetera kubakyawa tezituleetera kubawalana. Points ezo bbiri sinjagadde nkoleko olwaleero tugende mu bibuuzo naye nga sinagenda mu bibuuzo njagala tukkiriziganye nti eddalasa egenda kubeera Makerere wakategedde kaako dalasa enkya ku Sande egenda kubeera Makerere wali Kavule ate nga 25 26 waliwo egenda okubeera e Kawanda ebyo byakusulamu ennaku nga 2-3 Kawanda bayitayo kaayi eyo nayo abasiraamu babeere nga bagenda abasoma eddiini naye eddalasa nazo neeziriyo mu nsi mugende musome basiraamu temugenda kusoma ddiini temugenda kusoma ddiini mugende musome eddiini mu masheekhe gye bali nga tugenda mu bibuuzo oli waawulire oba abadde akajja ku leediyo ayinza okugamba nga nze ndowooza nti kibaati anywezezaawo bidya ne sunna nazo nazijjawo sookera ddala abooluganda abadde batuwuliriza era bakyatuwuliriza bidaa mbi era eyinzikiriza gye nnina era bidaa si ntuufu ate sunna ze ntuufu wabula nkugamba nti bidaa zaawulwamu mukwawulwamu mulimu ennene ennyo nembeeramu entono ezo ezisobola okubeera nti omuntu tukyamutuukirira tukyamuyita tukyamulongoosa nolwekyo tetwewalana tetwekyawa twekoowoole mu lulimi olulungi tusale amagezi agazza bannaffe tubeere omuntu omu inshallah yala kumpa ngiraageranye ekino kyogerako kifaanagana amazambi agafa ga bulijjo binange nti mulimu amanene n'amatono amazambi mulimu amanene n'amatono ne bida mulimu ejja omuntu mu busiraamu eyebeera nnene nembeeramu n'entono etajja muntu mu busiraamu naye byonna mbi. Nsobola okusaalira mu muzikiti ogw'abashiya nenfuna omusango attahiyatu masjidi nsobola ogisaala byalwanca ebyeswala ekyo naye tukifunyirezo kitegede shekhe
Tegedde ekyabashira asaliramu ekitogenda twetinya twabagamba nti barawafida be bashia lwekyo bo sooka oliko okusaala nabo olw'ensonga nti bidaa zaabwe baziteeka ziri bidaa nnene zitwakulagako wallahu alam. Ekyo kiri yakyo kali mu lwatu nga buli omu aleeta yekka osobola okuleeta nayo n'oleeta naye olwaliro wano e Uganda nti baimaamu bakulembera ng'abantu baleeta amin kituufu ekyo tebujja muntu mu busiraamu era obwa bidaa bwakyo tekusaana nabo era obwa bidaa bwakyo tebwawula bantu asuli yakyo tusobola okusoma ffenna oli n'aleeta ebibi ng'amaloboozi gali waggulu ye asuli yakyo la sharika lahu lahul mulku gwe noyogera n'oli nayogera byo munayogera ebibye ekyo wekiri wabula ensonga yokka yabamu okubeera nga abantu bamiinisa naye ensonga ntono tejja abantu mu busiraamu era eyo teyawula bantu kusaalira wamu eyo tebawalanya eyo tebaleetera kwesamba oli neyesamba munne nedda n'olwekyo ewammwe mugende maaso n'okusaala ate nga bw'oyogera ne imaamu oyo mu ngeri ennungi so si mu kwogera mu ngeri emutyoboola ekisooka Sheikh Abdul Karim simusuubira kuba nti yasobola okusomesa ekigambo ewe kinakiyita bida naye bw'aba nga yakyogera ayinza okuba nga yaseerera oba ayinza okuba nga yali yerabidde wabula tetulema kulowooza nti gw'otaamuwulira bulungi oba gw'otaamutegeera bulungi ekyo tasobola kikola ekyokubiga ntasembera ekyokweyisa zambi eri tekitegeeza nti muli aliyingira omuli ajja kubeera yafiirwa swala ensonga gyetubaddeko ebadde ensonga yangoyi okweyisa kikyamu naye eswala ye eyo mukkiriza awamu n'ensobi ye gyakoze eyo obukkiriza bwe bujja butuusa olw'obukkiriza bwe bwalina okusinziira ku mirimu gy'abayakola okubonerezebwa olw'ekyo n'olwekyo omano teyajja kitangazaako mutejja kutulyaza amanyaddukire mu kanisa okiraba bulungi tajja kutulyaza amanyaddukire mu kanisa bw'aba yazikima nga alina gw'abanja mu kanisa genda ogireyo sente zo kuba omuntu ajja kusala amagezi oba katulowooze nga yagenda nga yali mwavu nga bagaba sente nakyagenda azijyo bwe kiba nga bwe kityo okujjako kye tuyinza okweraliikirira nti singa tukyesa nti sente ove mu busiraamu oba nga waliwo eziraga embeera nga walimu embeera eraga abantu okuyaba yakola nsobi adde mu busiraamu era atambule naawe omwana nakumuba ojja ku luwonzi genda oyogere ne taatawo akubuulira ekyamutwala ne kyeyali anonayo then mwewabule bulungi insha allah wallahu alam. wabula nze kyensaba nti tuddeyo twenyonyeze bakadde baffe betwasenguka olwa bidaati entono nga okusoma mawulidi duwa buruda mbaga za bidongo kwalula baana ate ne bakadde baffe abatusindika e Saudi tusome bakkiriza byetujjezeirimu tutambulire wamu nga tukolagana nasubira Imam Ahmad Kyeyune ali Dubai mu byamenye okwalula bwakikozesa bwatyo nti kwalula kiba kivudde mu hakiika ogwo omukolo gwa kiganda gusobola okugenda mu shiriki mulina ebizibu byagwo ebirala ebyekiganda ebigwa mu shiriki so bazadde baffe tukkiriza okubeetondera era ndowooza leka kino kyetukola tutegeeza abantu tusemberegane naye kiri ekyokwalula kyo kijjeemu okwalula kulikwalula okwekiganda nolwekyo hakiika kibeere nga nsonga etegerekamu nga tamuvudde ayokesa omuntu mulusenga omuntu afa nga tamuvuddeeko aboneyisa omuntu bw'afa nga tamuvuddeeko naye tokisinzirako kugamba nti yukhalladu finnaari nti ajja kubeera muli olubeerera na lubeerera wallahu alam. nzikiriza okuva musula nemujjako obasigala nsaala bw'oba omulabye leka kuleka bulesi kuli muntu kukubba nga olaba soka oveemu kuba eswala ekyaliko vaamu ogenda omukwata etaayo omujjeko engatto zo osaale obaabona omukwase n'abobuvunanyizibwa kiba kisoboka mugende maaso neswalayo ddemu osaale bupya nolwekyo tomuleka bulesi kukubba nga olaba wallahu alam. nakyogera waffe sallallahu alaihi wasallam taalira ofuna kuva ewa Allah nkole ntya nawano wenyini osobola omusaalira tiifu ekitabo kyo kyetere nga bwogambye kati bwegenda maaso n'okusaalira nabbi zenja kikuumira bulungi insha allahu taala nolwekyo kindeetere wano oba bajja kuwa kasimu kange kindeetere naye kugenda maaso n'okusaalira tekinagisa kitabo wallahu alam. sajja muzimbi kati bakojjo ne bamaama baagala kuzimba jjajja waffe naye baagala nze nzimbe nkole ntya amukakooza Saddam kawempe
kibera tukyogera ku lulyo twakyogerako babuulire tozimba kijja bategeeze oyogere nabo ekikulu mwagana okwogera n'abantu bammwe olw'okuba magulawo okwesamba buli kaseera kwesamba tozagala kwogerera naye yogera naye omutegeeze n'ensonga omunyonyi nti kino si kituufu obusiraamu tebukikkiriza. Okay. Rahmanana from Oman salamu mbuuza nti abakyala tebagenda mu masjid not even on kame tulaba bebagenda kiramulwaki kubanga bwe nali e Uganda I used to attend Juma prayers every Friday. Shukran. Rahma kyabawarabu ekyo omanyi fatwa tebaziimportinga wangi fatwa tebaziimportinga bu importings naye nga kyo abakyala mu mateeka bagenda ne basaala bakkiriza okugenda okusaala ejjuma oba okusaala yidi naye bayinza okuba nga gavumenti ya Oman yatunulira ebizibu ebiriyo nebeera nga ekiyimiriza togezaako nnyo ku importinga kyeno kitwala eri oba kyeyo kireeta eno okugira nga omaze okulaba nsonga ki yabakozesa ekyo ddala naffe eno tugirina kuba problemu eyo gye tulina abantu baimportinga fatwa n'agijja eri n'agireetawo kyobula abantu baimportinga fatwa zino simanyi kutokikola kino simanyi kino nolweba ebizunga bintu byabalala kibaate Sheikh Kibaate tewagumiikiriza notava ku Uganda Muslim Council wayagala kitiibwa Mama Abdallah alina kifuma saagala kitiibwa era Supreme Council sigivangako kubanga zibenna byenkola njagala Supreme Council biri mu Supreme Council sigivanga nako ate saagala na kitiibwa bali bade baganga nti mumpe ekitiibwa nze mbere nga sikyasomesa ku bida nga nzivuddeko naye ekisomesa nga ndagambi n'olwekyo maama yebale nnyo ate anyambye na nnyo kuba kati kyakitegedde nti saagala kitiibwa ne Supreme Council sigivangako. Lwaki tuleeta ebyo nange obusiraamu bya 73 ekisooka tumuyako nti obusiraamu bwaga nsi we Uganda wano bwansi yonna n'ebibinja ebimu byalabika bibiri aliye abantu abasinga bwe babasoma ebintu bino baza nti bireeta wano Uganda wokka. N'olwekyo ebinja 73 byebiri otogera kwa Jahamiya Bashaira Bani bonna bayingiramu ebyo 73. Shukran webale nnyo ssebo. Kakati salamu alaikum Allah njagala kumutangaza ku hadithi ya Sufyan az-Zuhri kubanga ye yagamba nti munabbidia mubi nnyo okusinga omukozi w'amazambi Abdallah Muhereza alina kasera nagamba nti totumatiza olw'ensonga omubaka ye yagamba buli kizuule ndoza kyamubuze ate gwe otugamba nti si buli kizuule nti kibi tutangaze Abdallah Muhereza ndoza Abdallah Muhereza alabika yawulidde leeti ekisookera ddala asooka atereeza olulimi agambe nti omumatiza kuba bamatidde gye bali kati ye atamatidde talebe gati otumatiza agambe nti simatidde ekyo kimu ekyokubiri omulimu gwangiza ye nti kullu bid'ati ye bw'aba nga ayagala okukkiriziganya nange nti bid'a zonna bubuze naye mu kukkiriziganya okwo nti obubuze tebufaanagana ng'amazambi bwe gatafaanagana nabbi yagamba nti omukkiriza yenna bw'aba ayenda tabeera mukkiriza kati ayagala gamba ndi bw'amala okwenda tumuggyeko obukkiriza. Omumanyi twali Dubai n'atugamba nti waliwo abatali basiraamu bayawula abasiraamu nga bakozesa university buli eki akikuŋŋaanya abantu bakiyita bidya banafiye obusiraamu mukyogereko nze Hajji Saadiha. Kyekusiibwe abatuuliza abalungi mwenna tubasiibula nga tubebaza okuwuliriza mbakakasa nti Darussalam gye tuli tusomesa wali eggalamba tuwanika okuva ku siniya wano paka siniya ey'omukaaga muleete abaana tubasomese babeere nga basoma. Ntumidde abaana bange ntumidde bakyala bange ntumidde mikwano gyange abasiraamu mwenna mulongoose mwegatte tutambule bulungi abatali basiraamu mujje mu musiraamuke ekintu kitambule tusobole okukola omulimu ogusinga okubanga mulungi. Saba Allah atuwemu empeera mbakubiriza nti omulyango gwa bid'a olwaleero tulabika tugugadde tujja kwanjula omulyango omulala ku luuka eddako insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naye balimba mukini yakyogeddeko wano gyekiro oba n'ebibuuzo bya Sheikh Abdallah Dr. Abdallah ekiro bakizzeemu
amwebale nnyo bannange okuba nti mubadde yabakyala eri wali ku masijamya kubanga basomesa batuusedde abakyala bebi omukyala musindike ajje tewali kyojja nakyo okujjako ensimbi tomanya oyinza okubaayo amawaliza aganaagulwa n'olwensonga eyo omukyala zikigana kujjamu nakasenga ate nawe omwami tomusindika busindiki nti genda kasabye najja ebiri wabula era omusindika ng'alina byagenda okukola mubasindike bajje babeere nga babeera mu dalasi eyo yamakindye eri ku masijamya ndejje lubugumu tubagaliza